Afande Kulayigye. Batu gambi mwatu lugunyo omuntu. Bunaleba story. Yanga buli nkola yange ya bulijjo. Soko mbulire. Bulijjo okola otya? Nonyereza munda. Abayo ono tubadde naye. Kati bo abo bakuddamu ki? Tetufuna nko muntu oyo mu custody yaffe. Naye nga sibitegeera. Nabudde mu wabula agula omusango luddawa. Mukachi koko k'eddembe ly'omuntu. Kalina okuyinza okunoonyereza ku ffe ffenna abali mu gavumenti. Mazima. It's finished.